tekina kye kigasa okukola ennyo nga totegeera Katonda. Tekina kye kigasa ate okutegeera ennyo Katonda nga tetokola. Kiŋŋambira akuliraanye bw'omala okiwandiike. Tekina kye kigasa okukola ennyo nga tetotegeera Katonda. Tekina ate kye kigasa okutegeera ennyo Katonda nga tetokola. Katonda gw'otegeera abatamutegeera banaamulaba batya? Balina mulaba nga toli masiikiini. Ewaye kakyali kalibe kakalina Katonda. Kesalaawo kalina obuvaazi bwako kalabika bulungi. Endoozi ebintu by'okusaba ebyo byandibaamu ekyama. Weesa Mukama ekitiibwa. Buulira enjiri, buulira enjiri. Yambala bulungi, labika bulungi, nywerera ku mirimo gyo, kola emirimo. Mukama abampeera omukisa.